tumaliriza fundraising eno party esooka agenda kutuwa omuziki sonolwekyo tubere bakakamo akalulu sikawulira akakingisaha akalulu akakingisaha. Thank you so much. Mutuze kumpi ne Honorable katono nnyo tukole party esooka ya fundraising nga wali owekitiibwa King Saha ayagala kazindala bachali bange mwanya musoka musembere eno mufune mutuulira mu butebe tuleme kujagalera wano oba mu busembeze tubere kumpipi wano buli omala ete akatebe mwatuula obutebe bwo obukalu mufune omufune akatebe akasembeze mufune mutuula kutandika omukolo ng'omukolo gwa buvunaanyizibwa obutebe bwo bwonna bwammwe mubugyeeyo mwonna muli bantu basimbwa oba oli muto oba oli mukulu gwe kwata akatebe teri agenda kakugyamu musembere ate mwefuge nzenzize nabo kyobola banjagadde ensooka enjogere nabo uje mufune ente bwandongomere abaana abato munyambeko musembeze entebe ziri wala nnyo n'omukulu kati omuntu anatambula atya nesente okuva eri nga tumufandraizi musembeze kale tuterere tukakane atalina ntebe gifune ogisembeze ekyo tukikole tukakane abayimiridde sayidi eri egende mutula mutebe abali ku security obogereyoko ebbali osobola osigala ng'embeera nonga mu bulungi tukakane mudakiika ntono nnyo King Saha agenda tusa kata omuziki akitegedde akalulu ka King Saha. Thank you so much. Kale enteekateeka etambule bulungi. Muzikirize ngenda kukwata akazindaalo kano. Honorable Simba Fred Kagwa